Eh. Ogamba otya ssebo? Yendi. Oli bulungi? Gwe weeyongera kumyuka. Ah. Oli otya? Ndi bulungi. Eh. Ogamba otya? Nange ndi wano munnaye mbeera no mu nkoko. Mbeera no mu nkoko zange ate nkole ki? Okuva ebitalo bwe byatujjirira. Eh, bannange. Sikyalina wala nnyo gye ndaga ŋŋambe kambeere wano kumpimpi. Nga nkolaakola ku buno obulimu paka. Omusajja yatukola ekigambo oyo. Ssekasi yatukola ekigambo. N'agenda afa mu butuufu nga tolina nakyomumanyiiko kintu kyonna kyonna. Ssekasi yatukola ekigambo, Ssekasi teyandifudde kati. Okimanyi nti nali naakajja okutandika okubeera naye. Okakasa? Eh. Nga yali aluddewo okukufuna. Munnange nali naakatandika okubeera naye nga kwegamba sirina kye mumanyiiko. Kale ebbanga libadde siri ettono ennyo. Naye ate era nga siri eddene. Naye ate mu kwogera wano juzi juzi wano naye nowulira oyogera nga amumanyidde ebbanga eddene. Anti kwekaza omanyi bw'oba oyogera ng'olinawo muggyawo. Olina okwogeza maanyi. Aye naddala naye kubanga n'ekijja kye si kibi kati kijja kyo si kibi. Naye era tekinsinga. Ekyo si kye ŋŋambye nti kikusinga. Naye mutambula musi. Tetulina bye tukwatagana. Okyogamba otunuulira oyo omukazi nange tolabawo njawulo. Omusingako eriiso. Omusingako eriiso. Era musingira ddala bintu bingi nnyo. Okakasa. Naye sooka oleke. Ssekasi ono ennonda ye si yali mbi n'akamu. Kubanga nze ntula ddala Ssekasi. Muntu yali asaana okulinaana. Omusajja oyo. Mukama amusonyiwe ebyamusobako. Ye ajja mumusonyiwa. Ssekasi ku byakoledde eggwanga lino Katonda alina mumusonyiwa busonyiyi. Nalina omusonyiwa. Butuufu lwenjukira omwami wange. Nenjukira omwami wammwe, omwami wammwe. Gwe kyoyagala owulira. Kale ekyo omwami wo. Kubanga oyo yali yamulekawo dda. Yali yamulekawo? Mbo nze yangamba nga yali yamulekawo. Alekewo bameka. Kyogamba yalinga abeera naye. Ssekasi. Gamba yali abeera nabo. Abaliwa. Ate yalina oyeka. Gwe gwe nakulabako olwo oluvannyuma ng'ogenze ate nendaba waliwo n'eyajjaawo ng'alina n'akaana akatoototo. Olimba naawe sooka omunyumize. Nze saagala kubeera wa lugambo kyalo okunjogerako nti ate. Sina gwe ngenda kugamba nti nze munnaye ndi musajja mukulu okuntuuza mu bigambo. Ku myaka egyange gye nnina. Oba teyafa na bya kikutuko nga yafa birwadde lwadde birala. Ssekasi oyo anaabeeramu engeri endala. Kuba oŋŋamba nti nali naakavaawo ate ne wabaawo omukazi omulala. Ate nno guma kasita ogambye nti Ssekasi yali musajja muzadde. Kati oyo yalina ye abaana bameka? Ssekasi yalina abaana nze bwe nali mmanyiiko. Lwakuba nti Ssekasi yali musajja muganda, omuganda tomubalira baana. Naye nze bwe nali mmanyiiko era obala ebigere n'engalo. Obala ebigere n'engalo. Obala ebigere n'engalo. 10 n'eri 10. Era obo babaze naye omuntu omu ku basinga okumanya Ssekasi kubanga embeera ze n'enneeyisa ye n'ebikolwa bye buli kintu kye yatambulanga ono gundi ono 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 omwami ono wagalevu ono mukwano gwe bwe bataataŋŋananga ono omukoddomi wawaka oyo ayogera ennyo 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 ayogera bwatuka bwatuka oyo. Nakiraba tekirina njogera. Kyasama yasama. Buli muze omubi gumuliko oyo kati kankubule teri Ssekasi kye yakola ng'ono si yakimuyigiriza. Kati ekyo naakitandika nti naye gwe walibadde ombuulira buli kimu. Kati bo abakazi yalina bameka abatuufu? Abakazi abatuufu bo nze be nali nnyinza okutegeerako baali bayinza kubeera nga basatu. Mpozzi ne kano akaana ke baamugamba kano akaddiira akasembayo kali ka mukyala mulala. Wali akaana ke baleetawo akalala kati ng'ogasseeko n'ono eyasembayo okujja nga bwemwaviirawo. Naye abakazi bo osobola okubeera n'omusajja nga tomumanyi. Ekituufu era abasajja bo tetulina kumanyibwa, tetulina kumanyibwa nnyo kubanga munaye ate buli muntu anaakumanya ki kyonna baweerekeddeyo. Kati kankubuuze, olwo ebya bizinensi bye ebyobugagga bye. Ssekasi yalina ebyobugagga mu butundutundu ebyenjawulo. Waliwo gy'alina kati oba obaze nti mpozzi nga n'abakazi obaze nti kyabugagga kiba kyo akyo kye kyali kisinga. Naye nga Ssekasi yalina ekigundi, yalina ekibaala ekitunda amalwa saidi za wano eka mwokya. Yalinawo ekibaala ekitunda amalwa. Yali musajja yali alina byakoze. Yali alina byakoze era ssenga si bakazi wano abajjanga bamukyankalanya. Bw'awasa ono bw'agenda anti munnaye n'abakazi we bayitiriza abasajja bamweyuniranga. Teyali musajja alabika obubi ate yalimu ku ngeri ng'ayinamu kubanga ng'oggyeko ekyo ekibaala ekiri awo ekyali ekyamalwa. Ssekasi yali alina kafaamu mu ngeri eyo ng'alina kafaamu k'embizzi. Side ze mu Bulemeezi. Ako nakamanyako. Yalina ebyapa, yalina ebyapa mu mataka ag'enjawulo, oba buli mwana gwe yazaalanga nga amukolera kigundi, anaaba amutegekera kyapa buli mukazi. Bwotyo wandiba omutuufu. Okimanyi nange yali ansuubiza okumpa ekyapa, nti singa nzaala bwe nti omwana nga mpa ekyapa, naye ensobi we yajjidde oba obuzibu we wajjidde nti ate olwamaze okuzaala ate laba Mungu wamuyitidde. Eyinza okuba ali nkola ye nga buli Kati mukazi okimanyi kyapa. nti nno nze nafudde, kali yafudde, sirina nawadde ekintu kyenfunye nti kyapa kikino. Tekisoboka, Sikasa alina ebyapa. Kati ate abakazi abamu be yagoba nga ate bagenda n'ebyapa, era batekwa kuba babirekanga. Anti kati baabitwala. Olumu yakuwanga ekyapa naye nga kisigadde mu nnyumba ye, naye ng'akikusuubizza. Nga bwe yankola. Abamu waliwo yakusuubizanga ekyapa, womuzaalira omwana n'omufunira n'omulaga nti omwana we, n'akakasa nti we awo nga ndowooza kiryoka Kati kikola ki. Ekitegeeza bwe nkwatagana nekino ekikoddomi kye kinene. Kiki, Lwasa? Ebyapa ebyo nandibifuna. Lwasa oyo yandiba nga amanyi bingi. Lwasa amanyi bingi, Lwasa amanyi bingi, kuba batambulanga bangi, era n'emize emibi egimu. Oyo Lwasa oyo, oyo Lwasa oyo yayigiza Sikazi Kati emize. onyambye otya okufuna ku byobugagga by'omusajja oyo? Kyenyinza okuyamba, kisinziira gwoza otya, oyimiridde otya, kubeera nange bwondaba wano ndi mu bukoko bwange wano, naye nenfaananayo toyinza kubanga era ozze buzi bwotyo, kubanga era bwompitirako wabayo era kyosobola okujja, wadde nga noono gundi nsobola omukwogererako Lwasa n'abaako n'akuteerayo akabega. Kati Naye era kola nange bw'oti. ndi wankizo mu nsonga eno. Kati kola bwoti. Kambeeko wano akatono konkufunira. Ekyo kyekisinga, maama. Then omale ogire. Hey. Naye nga kyoba omanya, nsinga kwagala byapa. Ebyapa. Nina okufuna Ebyapa byo nemba nga nze sibina nti ndi oba Njagala mbinanga nnyo. ng'omuntu, naye era osobola Kati ndowooza kano bw'oti kanaakola. bw'okoze. Tekamala. Kabulamuuko, naye tujja kugiranga. Kale kankwongereyo kano, kubanga olabika omulimu gugenda bba munene. Omulimu gwo munene, omulimu gwontuma si mulimu mutene. Kaakati ekisooka, mukazi wa Sekasono olina okumuyiyiza ono abaddewo. Ebyapa ebimu ateekwa kuba ebikolaki. Yabirina. Yabikukulira, kuba baali bakabireeta mu biseera ebyo, ebimu twabimanya. Ate nakiraba kirabika obubbi. Omanyi abakazi naawe. Kirabika ati kano Ofa akabisaako limu eddala liraba, akabisaako limu eddala liraba. Namulabanga nga alina yesansabaga, naye nga nebyakaba tebirina makulu. Okitegeera, gyenalina eriiso kkalu ekkalu kkalu. Yazze yalabika atya ye? Bannange, essimu naye nfuukidde essimu. Ah, simanyi na gye bigenderako. So Walayi simanyi gye bigendeddeko. Yeah. Abazungu wenoosereza busereza woti. Bannange, essimu entabuseeko. Oba ebadde etya? Banno bamuva Bulaaya banno. Kakati ebyo ng'ogyeko ekyo, oyo Lwasa, oyo Lwasa ayina ebimu byamanyi newaba nga tabiina ng'omuntu, kuba yewaswa teyali mwesigwa kiri awo. Toyinza kugamba mbu nno Lwasa gundi Sekasi yamuteresanga. Kati olwo kano akakazi, kanene akakazi. Akajja. Akajja okalabika. Ate kaali kabi, ye Sekasi teyali Kati nako kali era kansinga. Teyali mulonzi mubi. Asijja kugamba nti kakusinga. Yii, bwe munyeera. Anti wagambye mbu nno oli oli Aa, tekakusinga ku byokoze, tekaali tekalina we kakusingira, naye nga tekaali kabi kyenyinza okukakasa. Ensonga endala eyaliwo, tujja kulaba waliwo omukwano gw'omulala, omukazi mukyala yali manga eno wano nga bwe batunda gundi, ng'ovudde ka stage ka bodaboda emabega awo waliwo we batunda gundi, yalinganga kwete, naye omukyalo yamwesiganga nnyo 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 nnyo. Naye nga bo tukyali balamu. Ah, Abakazi nga basusa obungi. Abakazi okubeera abangi tekitegeeza nti no kwe kufa, naye kyoba okola, ngenda kufuba nnyo okulaba nga nkukwasaganya n'ono ono gundi ono ayogera ennyo, oyo owagaviiri oyo. Mukoddomi we. Mukoddomi we oyo. Ky'oba Oyo onkolera. Lwasa. Kubanga Oyo ojja kuba bw'ati, naye mwegendereze, buli mukazi ayagala amuteeke mu kyama, buli mukyala ayagala amuteeke. Ah, oyo Ajja tansobola. kulaga ennyumba zazimba. Oyo talina Akulaga makulu omuziki. naawe. Kale kale. Kale naye nywera nga banno. Weenyweze, Sikasi.